كم انت يا اهل البيت عليهم السلام نابا جوز واهل البيت عليهم السلام ولوكتو كما زاري و غا امام وفي بمحمد صلى الله عليه وسلم امير المؤمنين وامام المتقين علي بن ابي طالب نجوزا يوزا امام وفي وملم بغنو امام مهدي ولوكتو كما زاري و جاجاوي علي بن ابي طالب نجوزا يوزا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أروكتوك كمزاري وغانو أقوم يزيوي أم يزيوي ويسومي سابولي چنتوچو نا ناتاليكاي محمد وعليه الصلاوات ونقول نروالي روم nga 13 mwezi gwa Rajab mu mwezi guno gwa Rajab mu mwaka guno gwa 2025 tujaguza nokusanyuka olw'okutuuka ku mazaalibwa agasukka mu myaka 2025 ejja Imam Musa Ali ibn Abi Talib na ye الله سبحانه وتعالى من القرآن أين آية بيري نزفة نغانا زايو غيراكو إيمو إيري مسورة قصص السورة إيا بيري مومنانا آية إينكاغا مومنانا أغاما أنت وربك يختار ما يخلق ما يشاء ويختار الله سبحانه وتعالى atonde bitonde nga bitonde bye ne mu bitonde ebyo n'abaako byalonzeemu nabiwa obuvunaanyizibwa aye eyo egena maaso nega nti makaana lahum alkhiyaratun mu abantu Allah bw'aba amaze okulonda mummwe mu bitonde bye n'alondamu oyo gw'aba asiimye mu abantu muba temukyalina lukusa muba temukyalina kusalawo kwekyo Allah kyaba akoze ki abasizeho temuyina aya yokubiri eri mu surati Ahzab esula ya 33 aya ya 36 nga Allah subhanahu wa ta'ala era tukubiriza natukutira ensonga yemunaga nti wama kana limu'minin ولا مؤمنة تكسانا ناكد دغالا اليوم سلام ومكرزو مسجى نوم سلام ومكرزو مكازي اذا قضى الله ورسوله امرا سينغا الله نوم بكاوي بابا كان سونغا ينجي بابا سازيو الله نوم بكاوي بين سونغا جي بابا سازيو أن يكون لهم الخيارة من أمرهم كمو أبان تواتيتي وابا أغامان تياتين قبو اندووزا كوليتا ما جزي قمو وانا الله نمبك بابا كوزيتي بابا مازي أكسرا ناية الله مسولين يا أحزاب آينو أجونغي لكو نيتي قانت ومن يعص الله نيري آية يا وقلو Allah buyatuka kuchigamu tewali kwe salirao aya jenasose yaka subhanallahi wa ta'ala amma yushirikun. Allah yejia kubuli kantuko na kastamu alo kusala wensonga ye yejia webi ntuyo nabiyo mugatako. Kastamu letebi roozo vya mwene mbigata kubye mwumugaseko. Nemwena gantuo maya asillaha wa rasulahu omuntu anajemela Allah numbaka webi فقد ظل ظلالا مبينا اجاكوا بوزي واتين ديس ايازينو نزيكوزي سيزا ورومو انتو تغيندو كوغيراكو مغازي نغابو لابا نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم والي مغازي علي بن ابي طالب يو يميزي والنبي صلى الله عليه وسلم يا سوكا
okumusomako. Aliko ebyokuyiga ko bingi. Abawandiisi b'ebyafaayo ebimu bye baavuluga, ebimu nga baabivuluga olw'abo abakulembeze abaaliwo. Abamu abawandiisi baabivuluga ebyokuyiga ebiri ku Ali ibn Abi Talib olw'obukyayi bwe balina ku nabbi n'ennyumba ye. Baabivuluga. Ne bw'oba osazeewo ogamba nti ka nkyawe obukyayi nsome ku Ali ibn Abi Talib mugazi. Ky'ova olaba buli lw'omwogerera awali abantu abalina obukyayi gwo gwe bategeera ng'omwononefu era basobola okutegeera mu kkuba erimu ng'omukafiiri kubanga tebategeera ani gw'okola ki gw'oyogerako. Abaddu ba Allah, olunaku luno luno olwaleero nga 13 Rajab kuliko ensonga 3. Ensonga esooka, taata wa nabbi omuto gwe bayita Abbas lwe lunaku lwe yafiirako. Niyate ng'ennaku z'omwezi 13 Rajab mwaka ogw'enjawulo, Imamu Ali ibn Abi Talib embeera ng'emulemeredde abasiraamu batandise okufuuka mutume byataabaleka. Awagala jambya nate Ali yagenda okulanga takyasobola Madina. Yasalawo n'avaawo n'asengukawo n'agenda Kufa. Olunaku luno nga 13 Rajab Ali lwe yafuula Kufa ekitebe ky'obusiraamu ng'alese Madina era n'atandika okusomeseza eyo obusiraamu. Ky'ova n'olaba olunaku lumu nayogerako ko wano baulama abasinga obungi bwoba ogenze ng'osoma Sihahu Sitta si bawarabu bannamawanga, kiba kitegeeza nti Madina eno wasigalayo fujjo jereere nga bwe tugenda okulaba inshallah obukulu bwa Ali ibn Abi Talib mu kalbi lislam n'erifaali abasiraamu eri obusiraamu mumutima gw'obusiraamu n'eri abasiraamu Ali yani gye tuli. Era lwaki tusaana okukuza amazaalibwa ga Ali ne tukuŋŋaana tuleko bye tumwogerako tayammunan kubanga mugazi sobola mwogerera mu ddakika 12 oba ssaawa mugazi okola kuko ky'okoze noleka. Olunaku luno nga 13 Ali ibn Abi Talib lwe yazaalibwa. Kati emikolo giri ebiri mu nsonyiwe sijja gyogerako, ngenda kwogera ku mazaalibwa aga Ali ibn Abi Talib amir al-mu'minin salamullahi alayhi Muhammad wa alayhi salawat. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج. يزاري وانغابو انغامبي نكزو مزي 13 مزي برجب نكزينو زيكو اتغانا نزي چزونغ 17 مارش ومواكا غوابي تانو چندام مويندا يزاري وانغا 13 مواكا غواساتو mwako gwasatu oluvanyuma lwa Amul Fil walwo Abraha yajja ngayagala kumenyawo Kaaba akole ebyakoze mu mwaka ogwo mu Amul Fil. Abawandiisi ba history bakaabya amaziga. Khadija binti Khuwailad mukannabbi sallallahu alaihi wasallama mama wa Fatima yazaalibwa ng'ebula emyaka ebiri Amul Fil ebeerewo. Abawandiisi b'ebyafaayo bagamba nti mukazi mukadde era mutume yamuwasa yine emyaka ameka 4 lwali lukazi lukadde songa yene mutume baba basingaganako emyaka emeka ebiri gyoka. Yazaalibwanga bi'amain kabla Amul Fil myaka ebiri Amul Fil etuuke. Ali ibn Abi Talib azaalibwa waisewo emyaka 3 n'alyoka azaalibwa nga Abraha z'okulumba Kaaba. Kitaawe ye Abi Talib
muganda wa Abdallah abaana ba Abdul Muttalib kitaawe ye Abi Talib insha Allah butnaba tugenda tuwangala tujja kumwogerako olunaku lwebalutuusa Abi Talib kubanga naye aliko ebyokuyiga bingi era abamu kuwobaga nti yafa mukafiri nga bwe boogera nti ne Abdallah zaala Rasulullah yafa mukafiri Amina yafa mukafiri mukafiri kyanguwa mukamwa kikola ki Now, but we are to so Nakura be a polyp to Jamu get a cotlave. If I'm coffee, you are la Chitawe Abi Polyp. Mama way, ye Fatima binti Asad. Fatima binti Asad. Abant when I baby Bakuru knew Eri of Sinan. Abi Talib, ne? Fatima binti Asad. Lwaki bakulu nnyo? Mungu bwe yali atonda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yamutonda nga alina okuwangala nga bwe yamutonda, awangale nga bwe yawangala, waleme kubeerawo muntu yenna yeekukutiza ku Rasulullah. Jajjaawe n'amukuza Abdul Muttalib. Ne Abdul Muttalib bwe yali afa, yamukwasa omuntu gwe yeesiga amanye dini amanye akida nga solo kulera omwana ono mu akida namukwasa Abi Talib ne Fatima binti Asad ne balera Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Abdul Muttalib bu yali afa yaleka omwana ono muzukuruwe mu mikono gy'omuntu amanye akida nga bw'anaaba aleze omwana ono ajja mulera kwa akida entuufu ne mukyala we Fatima binti Asad nolwekyo bakulu nnyo eri eddiini y'Obuyisiraamu Now Fatima binti Asad bwe yaluma olubuto lw'omukulu ono omulangira ono abakyala bonna baayinanga amalwaliro gye baagendanga baayinanga amalwaliro jibagena ngokuzalira Fatima binti Asad teyagena mmalwalira galiwo ye yagena mukaaba munda mukaaba muyagenda mukaaba je ne Fatima bisabi muluma agenda okuzalanga ne Mungu agamba Muhammad yagende nga yole agoberera nyina Rasulullah agenenga agoberera nyina. Mama Fatima binti Asad yebisabi muruma zala Ali ibn Abi Talib nga mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gwa Kaaba. Aliku mulyango gwa Kaaba. Era abawandisi bagamba nti n'enfuruma y'omwana Ali ibn Abi Talib eyawukana ku nfuruma y'abaana abalala. Bwe yali afuluma, yafuluma ng'ali mu sujud, ng'engwa ku ttaka yagwa ng'ali mu sujud, ne Kaaba n'etuuka okubeera nga etaajjaba eyeewuunya omwana azaaliddwa n'eyulika n'okuyulika, Mungu abasobozese mwenna mugende Makka, mulabe ku rukunu lyamaani mujja kulaba olwatikolo abamu bagezezaako kulaba bainjiniya bagezaako okukola buli kyonna ekyetaagisa olwatikolo baluzibe ne buli lwe baluziba nga luddamu nga lweyuza terubunira kale balukuba bukubi kalaka ni obuufu busigalawo nti awo lwaki bwote wafaanagana walala okwatika okwo Kaaba nga nayo eyanirizo n'akoze ki azaaliddwa musonyiweko katono abantu bamufulumemu ko katono olwabino ebisomesebwa tusoka tubigaziyemu ko katono azaaliddwa mukaaba wabweru mutume alinza agenda okukola ki okuzaaliwa mu bimu ku bisomesebwa ebyatabulatabula n'abawandiisi ba taarikh ebyafaayo bagamba awwalu
man aslama mina subiyan yasoko kusiramuka mubana abato ali yasoko kusiramuka mubana abato yali ali byafaye bwe bitwe bikoraki awwal man aslama mina subiyan ali wa mina nisa khadija nibagenda ngabate kula mwe miteko kati obatu kila ku bantu abakulu hati walo hadithi ze nasuminga tukwatagana ngaba ahli sunna wal jamaa bajirina nganafe no mahalul baiti tujirina kat soketu jisome tuka tugende ku mulahadhino awwal man aslama min asbiyan tuka tugene maso neguni af insha Allah taala musahih muslim ne sahihul bukhari ngabiji wako abi hurairata muli mu hadith egamba intiqala an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne mubana babiri bote bateka ku wa alihi nze nchitaddeko boba ga sallallahu alayhi wa sallama ma min mauludin illa yuladu ala fitratin فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه كما تنتج البهيمة بهيمة بهيمة جمعاء هل تحسن فيها من جدعاء أرغان دروام بوليشون نيشي زاربوا مبانتو Omwana azalidwa ne baba azalidwa John ne baba azalidwa Peter yuladu ala alfitra azalibwa kutonde Allah bya mutondelako butonde ki wala ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah fa abawahu abakaddebe Yahudani bwe baba Yahudi nafuka nga mazokula omuyahudi au yunasranihi bwe baba Kristayo ne bamfula bwe majusiya nga tebaina dini ne bamfula bwe basilamu nafuka nga bamukufe tukulya makaga abasilamu ne tubera abasilamu hadith wet nga bola bere kisolo embuze inzo kuzalira munte nera bwe tuko okutambula tetambula na nte tambula nachi nambuzi nokuyonka tegenda kuyonka nte yonka ki awakawa nze okubera we mbwe yazadde ne mbuzi yazadde embuzi tegenda kuyonka ki a okujja konga walonsonga nene abi hurayra bwe yamalo kugere bigambe ebyo na leta aye gama fitratallahi allati fatara nnasi alaiha abantu bazaliwa ku butonde Allah bwe yabatonderako wala ilaha illa Allah محمد رسول الله في يفي أهل البيت يا جامعتي حديث زنو جاك تزغاتي توكتو تغندي كولابا اول من اسلم توكتو غندي كولابا الامام محمد باقر عليه السلام في قوله تعالى مبيغامبو الله بيوغرا سوره الحج يسوري يابري مبري ايه ياسات ميمو اغان حنفاء لله غير مشركين به بيابوزا بيابوزي إمام محمد باقر من الحنفية من الحنيفية وبا ما الحنيفية إمام الدموات هي فطرة التي فطر وفطر الناس عليها فطره الله الخلق على معرفته Imam Muhammad Baqir sadira Imam afwan Imam Muhammad Baqir bu yaddamu ya gamanti Hanafiya wa hunafa ichi kibategeza kitegeza bwe butonde Allah bwatondira ke ebitonde oba abantu obokumumanya ye Allahu subhanahu wa ta'ala nalitani hadithi ya jajjawe نغنت قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم كل مولود
يولد على فطرتي وإنما أبواه يهودانه وينصرانه. Bwati mtume bwa yugedi. Hadithi zino ziku watagai. Na, katika tugende kwa Ali ibn Abi Talib. Nga tujewo buchayi. Tujewo kuziri ingitana kwa muhandisi bebya fayo. Nebye bijwete kebwa kubagubirizwa ahlul bayti alayhimu salam. Ali ibn Abi Talib azali wa mukaaba. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Amulindira wabweru. Mama Fatima binti Asad afuruma Kaaba n'omwana omwere amukwasani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kati ate Rasulullah yazinira omwana mmatu. Tetumanya ate awo Rasulullah we yatandikira muku batabiri yanjiri aliokasiramu ke busiramusi. Kwanga asiramulwa ateko kwanga ina jabadakiririza. Nebamubulira, nebamubulirira, nebamubulira, nebamwogereza, n'alyoka akola ki? Akyuka. Aliyu bamwogereza asinza dini ki? Azalidwa mu Kaaba, mama Fatima binti Asad bwe yafuluma yasanga mtume wabweru, mtume n'amukwata, n'akola emikolo gikolebwa ku mwana. Era n'agamba nnyina nti, ono nze ngendo mwerera. Rasulullah agamba mama we Fatima binti Asad nti ono nze ngenda okumwerera. Nolwekyo Ali ibn Abi Talib alererwa ne nubuwa risala alererwa mikono gya obwa nabbi. Mutume yenyini yamukola yamwerera. Dini kiji yasome yatabali okeba mwogereza jembu silamu. Nolwekyo abasilamu abali wano mba sababu muna dayo chintu chino tuchirongo se Ali yutaina dini jia soma mwaba yazali wala fitra yazali wa musilamu ngaliku mille gamba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mwati unakuwa sabwa Rasulullah Rasulullah tiyasinza kukuma sanamu nusu mwaba ino mwana guyalira numwana tiyasinza kukuma sanamu. Good. Okujjako obukyayi n'okudibaga ebyafaayo bibinza okubeera nga byakola ki nga byaleeta ensonga eyo nga tetusaana ffenna tubeere ba buvunaanyizibwa okulongoosa ensobi eyo. Kuba bwe tutagirongose eyinza okukulaakulana abantu ne balowooza nti kituufu Ali takolanga ki tasinzangako kintu kirala kyonna era talina ddiini gye yasoma. Era tali mwaba bayitibwa kujja busiramu. Waze yazalibwa mu mikono gya mutume, n'alerebwa mu mikono gya mutume, mutume kiki yasinzanga ali mu yalererwa nako. Bal mutume nebu yali tanagenda kunona swala, yasalanga ensala ya Ibrahim alayhi salam fi ghari Hira, biyasoko kola nabo jamaa okusala nabo yali Ali ibn Abi Talib wa Khadija. Nyesho mwana yakula ngalerebwa mu bulamu bwo muzikiti obuliyo mu bwechi walimu ebanso byo gamanti era chovola bebita ebimbo ebabi muandika ko bimuandika nga karramallahu wajhahu Allah oyo ye Mungu ya mwetu kuliza echenji kete kyasinza ko kumachi masana. Mutume wa maloku mwazi nila Allah subhanahu wa ta'ala. Agamba mutume atumo mwana na manya. Yadi erinyali ya amakumi ana. Erinyali ya Allah eri amakumi ana. Daba Mungu walonde erinyali ya amakumi ana. Omwendo ogwana okukwatagana nobula Mungu wa fuguwa bantu. Limadha li anahu sayakunu waliyul amri. Ama kumi yana gakwatagana n'obutonde bwaffe fabantu inshallah tunatufunya budde tujja kisomako anago n'obulambu omuntu Mungu nalonde erinnya lya makumi ana lyagamba nabbi Muhammad samihi bi aliyi kwange erinnya lya Allah lya makumi ana bamuitani al aliyu al aliyu katino wano nawo
bananga bampuliriza waliwo obuzibu eri omuntu ayinza okubeera mu swala naga ya aliyu ya aliyu okinukula nga abashiya balina obuzibu ali bamuyita katonda gwe lwaki ono nanyini dduwa muleke yamanyi ani gwayita ku babiri ya aliyu ayinza okuba ngaayita aliyu allah subhanahu wataala anahu aliyu ayinza okuba naam ayita ali lianahu wali waliyu lamri ye mukamawe ye mukulembezewe agenda omukwata ku mukono amutwale gyakola ki gyayagala nga bwe mulaba ya wajihan inda allah ya wajihan inda allah ishfa lana inda allah dua yaffe ya tawassul tugamba imamu baffe mmwe rutindo lwaffe era mututekere yakaki akabegana min hadha albab amma erinya lya aliyu linya lya allah subhanahu wataala lya makumi ana allah yalagira nabbi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitume omwana onazaaliddwa lidhalika rasulullah sallallahu alaihi wasallama okutandikira ddala okulira aliyu bin abi talib rasul ngaafuna obubaka obuterevu obukwata ku mwana ono obukwata ku mwana hati mujja kunzikiriza njogere ku ali entendeka gyeyatendekamu abantu kubanga ffe tuli bagoberezi ba ali ibn abi talib ali ye amiru waffe mutume gwe yatulekera man kuntu maulahu fahadha aliyu maadha maulahu oyo yena gwe mbadde nkulembera mbalekedde ali kati njagala munzikirize njogerekoko mu ddaka zino esigadde njogere atya bwe yatendeka abantu babaali bamugoberera mu kiseera we yagendera ekufu okutandika okusoma nga madina insha allahu taala tuleke tunzike kubanga mbagambye ali mugazi omulala ajja kujja naye ateekeko ettafaali ku ali insha allahu taala nga sinagenda kuufa ngeri ki gyeyatambuzaamu njagala okubaka ekintu kitono nnyo nga mwana muto wa myaka nga mukaaga aka mukaaga musanvu waliwo ekintu kyeyakola ekyali tekiyingira mu magezi g'abantu era wano simanyi abawandiisi b'ebitabo lwaki abantu wano babuusaawo amaaso mu surat shuara mulimu aya ndoza ya 26 oba ya 26 bati nirabidde mu mulimu aya egamba nti wa anzir ashirataka al akrabin ogenda kusomesa obusiraamu netandikira mubaki ba munju kino ekyokusomesa obusiraamu tekitegeeza nti ogenda kusiramula basiraamu amugee kugenda kusomesa obusiraamu ogenda kutambuza obusiraamu engeri gyogenda obutambuza tandikira olw'ensonga eno tugenda kutula ebigambo bya mutume bwe yakuŋŋaanya babanu hashim ne babanu abdul mutalib lanna olw'ensonga nti bamuga al akrabin yakuŋŋaanya babanu abdul mutalib ababuulire kiki yatandika n'ebigambo nti bannaye mumanyi kiki kye nali mbakozeemu ekikyamu abaliwo bonna ne bagaa okujjako omuntu omu yadibagatula naye yaga man yuaziruni fi hatha al amr man yuaziruni fi hatha ani agenda okunyambako ku nsonga eno yuaziruni fi hatha al amr ani ananyambako mumwe babanu abdul mutalib ali ibn abi talib amir al muminin nga mwana muto yagamba ana yabna ammi ana yabna obuzito buno obwokutambuza obusiraamu ali aga nti nja kutambula naawe ono si ye muntu gwogamba nti bamugereza bwogereza ave mu ddiini gye yali asinza ajje aa n'okumera kw'empeke y'obusiraamu obwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama nga ali abukolaki empeke agira beemera ayinza n'okuba ng'ali omu ku bantu abagisigwa ng'onoafukirira
أنا يبنى عني نزين غدا كوي أمبك إبي تبي غانتي واي توا بند بتشان كلامنا نبدا يو نابا يتوكو كوي نوكو كوي بكا أكتوس أوه نينا بغانتي هذا أخي ووصي وخليفة ما أنا متو oh no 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 agenda kubera ngai musika wange ye musigire wange ate katikiro wange hadha akhi wa wasiyi wa khalifati min ba'd muhammad wa alihi salawat wa ala muhammad no rasulullah okogera ku ali nga amutukubiriza kubera nti yagenda kusigala mu bigere bye yatandika mabega nyo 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 simanyi lwaki abawandiisi b'ebyafaayo badibaga ensonga eyo enkulu bwetu nene eno nga mutuma amaze okufa baka kituufu tuze tuwulyanga mutuma tukubiriza naye ensonga gye tulaba mwana akyali muto muto katunonye ku basajja bakulu kati katwogerekooko tayammunan ku Ali ibn Abi Talib nga ali kufa mu history wa Islam nga mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mazokufa basahaba tewaliwo webafunira buwerero obuwerero nokwe kubagiza nokwe jusa nga emyaka Ali jamala nga aliyekufa somesa Islam bagamba bono we Islam obutufu era bwetuwa tusana okukulemberwa kyekibanga mu history good governance namu abagobezi ba Ahlul Bayt alayhi salam bakubiriza yonaje munaba mugenze ekifananye ekyemba mukola ki kyemba mugenda nacho omugobereze nu wa Ahlul Bayt alayhi salam wobera wate kokubira nga abantu bakwenyumirizamu nti twafadda singa twafuna sheikho we muba wate kokubera nga twaliwo ntalo mwezo kufuna butakanya ne mwangwe mangu kola ki okubugonjola ensete garanti tuina bakulembesa abagunjufu ne waberawo butakanya bangwa mangu okugonjola ekintu kiri ne kiva mu ndira nolecho sunna yaba ahlul bait alayhi salam okubera nti buli wabera enkwata yebintu bajikwata ala manhaj rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ali ibn abi talib ngaliye kufa okutegeka enkula ennungi yasoka kusamu bantu takwa allah okutya allah subhanahu wa ta'ala okumumanya lwaki kiyasokerako omuntu nga tatya allah akola buli kyonna kyayagala adibaga buli kintu kyonna kubanga tatya Allah subhanahu wa ta'ala nolwekyo nsonga nkulu nnyo okutya Allah subhanahu wa ta'ala buli wonna wonna wobogenda era basobola okwesiga nti kino ekintu kitwalire gundi n'omagamaga oba walwakola ki oba walwakulaba bwataba wakula noyagala oyiye ne jukiranga buli kiseera nti tewali wandaba ne Allah subhanahu wa ta'ala akukola ki yakula kiyasokerako okuzimba emitima gy'abantu n'emyoyo gyabwe okuba nti badde eri Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'emyaka mingi ng'abantu bavudde ku Allah bakola bye baagala Ali ibn Abi Talib yalwanyisa ekintu corruption abantu okunyigiriza omutono nga talabwa omumpi talabwa namu abagobezi ba Ahlul Bayt alayhi salam tukirwanyise awantu wonna wali okussa ekintu mu kifo ekitali kyakyo tewali bakulaakulana corruption kitegeeza okussa ekintu mu kifo ekitali kituufu osuubirwa gwe omusiraamu okubeera awantu bagenda okusanga siwo oli oba weeryazaamaanyiza omwezi guno gwa Rajabu Allah mwatugambira nti nno temweryazaamaanyanga
mumwezi guno umwezi gwa Rajabu abantu basoma madua basoma azikari basoma durus gutola bika ekintu ekyo kikulu nnyo Ali ibn Abi Talib kiasoko kuzimba azulm corruption okuzimba abantu kibakole ki kibavemu abantu nabazimba emyo jyabwe jide eri Allah subhanahu wa ta'ala nokuloza kubanamu yagamba atya Allah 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 annudhumu fi amrikum mujukire Allah subhanahu wa ta'ala ninsonga za mumutikolenga zitukiride ebintu ya mumbikolenga tibiri sambara sambara abagozi ba ahlul bait alayhi msalam nibemba muambala nibemba muogera nibemba mutambula makubo mwetaga mutambulenga waqi'an muri bagoberezi ababantu abakuru mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallama biatulekera Ali ibn Abi Talib yatende kabayizibe nabantu abali wo mukiserecho okubelanga baguvamu omululu omululu kamugo kamanyi nyo na dala singo omululu gutuka ku muntu ngate goli mukulembeze olwaki bajja kuwanga ebintu byabantu atobize wantu mukifo kirala Ali ibn Abi Talib natandika okutendeka abantu okubelanga bavamu omululu era yagamba nti attamu'u yuzillu al-amir omululu gusike kitiibwa ky'omukulembeze nakakana ate omukulembeze kasite kitiibwa kyo kikakana obukulembeze nabo bukola ki nabo bufa nokyo baganda banga bali wano omululu kintu kibi nnyo kimala ne kikola ki ne kitta ekitiibwa kyaffe kasoba nga ogwesibyeko mululu kintu kimi buli muntu ajja kifunula omululu omululu buli kintu yagala kukisikanga kikokiza woli tulowooza na kubanno ebifo ebimu gye tulaga osanga omusajja ng'ono ategese omukolo gwe yaguze ennyama kiremu naye abagenyi afunye 20 akakodyo kakola teka musupu mungi naye ebifo by'ennyama bitono osanga munnamwe ku bakuli nase n'ennyama yonna n'agisama maaso ge munaabalekera supu sonno omululu ogw'ekikanga ekyo bwe bakutunuulira bayinza okuleka naye oluusi oyinza obutaddamu kwa wakitiibwa teeka ennyama wakati munamugigabaneko omululu mubi nnyo Imamu Ali yagulwanyisa n'agamba nti gukakanya ebitiibwa by'abantu Ali ibn Abi Talib ngali yekufa obukulembeze bwateekawo embeera ya baraka emikisa buli muntu omumpi nga alina omukisa gw'okukola emirimu gye omuwanvu alina omukisa gw'okukola emirimu gye omuto n'alina omukisa gw'okukola emirimu gye n'omunafu nga alina obwogerero ekitaaliwo era امير المؤمنين علي بن ابي طالب اجمنت اذا ظهرت الخيانه ارتفعت البركه امرغوبه بغيتيريدا وانتو بركه كلاج ايفاو امرغوبه كنونو ماما عائشه تشامروانيا نكوكو نالغيره باتيكوكو نومكو باكولمبيزي نغا tacha bitegere bintu ntambula je bitambulamu mutuma inabu yabireka byabiragide Aisha agenda kutula bwati nge enkwata je bakutemwe nalaga ntu mumutte ne abamukuba wandisi ati bayinyengere je bakivurugamu ko envuruke ye taga muje mu darasa za fe muzikiti muno mukisome kinyuma nnyo omuntu okubeera omusiraamu ng'ebintu ebimu gwo byemanyidde nga tebabikutegeerera butegeerezi yalagira bamutte ne lwaki bamutta ensonga eyo yaviirako n'abantu abamu nga basiraamu mutume bamulabyeko bamuyizeeko ne bajeema okutoola zaka esente zakola luguudo ate bagenda okulanga ziguze gomasi
bagambi shehe imamu wafe mpuze yo jisali la basilamu wabana joku jina atego nojiweleza kubuko imamu watan sotuwe rilo muzibu mama isha ya gama mbamuti na ye abasilamu wabamu bo chichibakola buba gano kuwa zakanti haa zakaya febo tumutuwa la tagenda watufu nga mtumewe ya mugabanga ero muku wakule mbezi ya tuka nukula ila naka wallahi suno Qur'ani igameti la yukallifullah nafsa ni ila usa neona gantu wallahi la aktulanna man yufarriku sala wa zaka chumutumi tachile kanga o hachile imamu Ali ibn Abi Talib ngalie kufa yatani kanga okutege kabantu bave mwembe era baraka nedda wabani batandika okutola zaka ne khumsu kwanga baraka abantu bakole emirimu gyabwe ne jikola ki ne jivamu intaj ne basolo okutwala yo ngabala bane batwala emisolo era jigenda abantu abatufu imamu Ali ibn Abi Talib yatandika okusawo embeera eyokwenkanyankanya mu bantu n'okubala muleke nkanyi yazawo rights eddembe ly'obwebange ery'abantu ne human values omuntu okubeera nga bwa aliawo nenga yeewulira nti ndi muntu wano wendi ekintu ekyali kivuddewo muntu katono kati bamuwadde obutwa ng'okutta omuntu oluvannyuma okusoma obusiraamu emyaka 2-3 nenga abantu okuyenga obutwa ne babuwa bannaabwe nga kitono nnyo nga tekirimu bakuwa butwano ovaawo imamu Ali yatandika okulaga nti aha ensi yina okubeeramu abantu olw'ebigambo bino baba byansomesa rasulullah yabinsomesa yagamba nti annaasu sawasiya ka asnaanul misht oba musht awolanaga nti kalbuniyan yashuddu baadaha baad abantu tuli kyekimu bino byetukula kulanya nti nze ni musoga nze ni muganda nze ni mucholi mutume yuti yabitunulamu yatunulanga mutakwa sajjo yak amanyi Allah afuna omugabo we musilamu amanyi mutume afuna omugabo we musilamu Yesu oli musoga beerayo oli muganda alhamdulillah beerayo oli mululu beerayo obusilamu bumanyi ekintu kimu muli ba luganda era muyina okusanganamu ebitiibwa abange mu abagozi ba Ahlul Bayt alayhimu salaam bwetu tye ya identity yaffe tuyina okuwangana ebitiibwa omwana omuti omanya nti ono mwalimu wange ono mukulu mu myaka muwe ekitiibwa kye ate naawe omukulu saasira abaana abato tobeera nnyo muntu ate omukambwe omuyitirivu kubanga abaana ate bayinza okukula nga bali muwawa n'olwekyo abantu mu mbeera eyo batandika okulaba nti weebali bwe tugamba human value ne rights z'abantu omuntu ayinza okulowooza nti basiraamu be yali afaako mutume Muhammad yali rahmata lilalamin n'olwekyo ono wilaya ya Ali ibn Abi Talib wilaya ya alamin ebitonde byonna ono wali ateekwa okubifaako nga bw'olaba mukulu we bwe yali abifaako Ali yatuuka n'okulaga abatali basiraamu nti muli bantu mu gavumenti eno ey'obusiraamu era lumu yali atambula n'asanga omusajja mukulisitaani naye ng'asabiriza n'abuuza oyo lwaki asabiriza be yali nabo abasiraamu baimani kali nga amiru tugende oli mukafiri mudee mutulire mukafiri si musiraamu naga bw'abadde omuvubuka mubadde mumutuma n'abaasiza enku ne mumutuma emugga n'agenda ne mumutuma n'abalundira embuzi eŋŋamiya zammwe kati akaddi etakyayina maanyi kusobola kwekolera asasulwe mutandise omumujolonga bwe muti olw'okuba si musiraamu Ali n'alagira nti okuva n'olwaleero atandika okuweebwa omusaala gwe
okuva mu government namugerekera omusaala value human values wadde si musiraamu erimu abagoberezi ba nabi Muhammad wa ahlu baitihi muteekwa okubeera nga mufa ku bantu bonna kyenkanyi nga bwakuliraana awulira nti ndi muntu kubanga amiru wammwe bwatyo bwe yalera abantu bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati nno wano abatukubiriza okusaawako bannaffe emitwe balina okujja mu madrasatu Ali ibn Abi Talib bayige nti ffenna abantu buli muntu alina kyetaaga eri munne newankubadde nga twagala twawukana mu byenzikiriza n'obuwangwa n'ennono. Nga maliriza, Ali ibn Abi Talib yateekawo embeera ya education for all. Abantu mulina okusoma, abantu balina okusoma. Era yagamba nti al-jahilu la yakhafu Allah, al-jahil la yakhafu Allah. Awala nagamba nti nno la faqra kal jahali omwavu ne Mungu tamumanya atasoma katunukati ngagena munsasi katunukati kwanga okumanya kwekuba kutono nnyo egamba nti nno atete waliwo obwavu abantu abasinga obunyi obwavu tulabanga obwavu bwesente n'obutaba na material naye Ali ibn Abi Talib tewaliiwo kintu bwavu nga muntu butaba na irimu butaba na kusoma wano yali tategeezamu irimu ya kadikamati swala asoma kukubeera ng'oli muivu kubanga Ali yalina irimu ey'ennimiro ey'ebisolo ey'eddagala mulina okubeera nga muli basiraamu nga mulina ennyanja zimukola ki zimubinkiramu kale katusaba batukulembera ebintu ebyo batukole ki babitutegekere. Ali ibn Abi Talib bwe yasaalanga wano mu muzikiti bana bali bamugoberera nga bawulira akaaba amaziga mayitirivu abamu bamutuukira ne bamubuuza ya amira almuminin limaatha tabki wa ante waliil amr kiki ekikaabya nga ate ggwe ebitiibwa obifunye oliwo awaggulu lwaki okaabanga wuliza bwabagamba era mbasaba nammwe mubeerebwe muti insha allahu taala aaqna'u min nafsi bi an yuqalu hadha amiru lmuminin wala usharikum fi makarihi ddar. Ekinkabya kwe kubeera wano abantu ne bampita nti oyo amiru lmuminin nyinza okuba nga kituufu ndi amiru lmuminin nga waliwo omuntu ali ebudwapa nenge njala emuluma nga nze nsaana okumunoonyeza emmere omuntu oyo gwe simanyi nti gyali ankolimira kyenkanawa nze amiru lmuminin nyasobola okubeera ngaomuntu ali budwapa yogera nawe olala womanyi ewala nenga omuntu ali wansi wa bukulembeze bwange bwe mba simutuusaako services ze akolima kyenkanawa nkaaba olw'omuntu oyo gwe simanyi nga gyali ate nga nkolimira. N'olwekyo twewale nnyo naddala ffe ababeera olondeddwa mu bukulembeze obwa LC, olondeddwa mu bukulembeze gwe chairman wa stage, gwe chairman oba gwe mukulembeze awaka gwe taata w'abaana mufube okulaba nga musembeza services eri abantu baffe basobole okubeera nga beeyagala n'okwenyumirizaamu. Kibi nnyo taata w'abaana okudduka ng'abaana be bakudduka, kiri nnyo omukulembeze nga b'okulembera bakudduka oba nga bakukaaba. N'olwekyo mumwe abagoberezi ba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama n'abagoberezi ba ahlul baiti alaihimu ssalam mbasaba yonna gye mba mugenze buno obutonotono bwe nsobodde okumegula ku Ali ibn Abi Talib naddala mu mbeera ey'obukulembeze bw'atyo bwe yasobola Ali ibn Abi Talib okukola gavumenti ye ekufa. Yazaalibwanga naku mwezi 13 omwezi gwa Rajab. Kitaawe ye Abi Talib mutabani wa Abdul Muttalib muganda wa Abdullah, maama we ye Fatima
بنت أسد، وصلى الله على محمد وآله الأطهار. اللهم صل على محمد وآل محمد، معجل فرج. أحسن الله زيارة.